Omukutu gwe guno gulwo okusomesa magezi gakola eri yenna oyo ayagala okwejja mu bwavu. Nkuwa amagezi agakola, amagezi agakola agagenda okumulisa ki obulamu bwo, amagezi agakola tugasomerera, amagezi agebeeru nago tugasomerera. Tekigasa kufuna magezi ga bweru nga tumanyi magezi gakola ki gakola. Amagezi agakola gabeera mu ffe, tulengerera wala, tuzibuka amaaso, twejja mu butamanya, tumanya ekituufu n'ekitali kituufu, tulaba ekituufu n'ekitali kituufu. Omukutu gwaye gwano kwe kulaki kye gukola. Ekitabo bwe kiri ekya information mwe tujja ne tujuliza ne tusobola okukola ki okutegeera. Nze era nawe nkujuliza mu byowandiikibwa kubanga mukola ki mwe mutambulira. Siina gwe mpalampa, siina gwe nnemesa, buli muntu njagala abuulira enjiri agibuulire nga mukola ki mutegeera. Oli bw'anaabuulira enjiri mubanga mugitegeera kye njagala. Kubanga munagitegeera mmanya buli kimu kijja kukola ki kijja kukola. Nze mmanyi nti kati enjiri temukola ki temugitegeera. Senga mugitegeera senga amakomera tekokoze ki tegajjudde. Abasumba bakoowu nnyo, bafubye nnyo bambi, beewaddeyo, babuulidde naye bayiwansaano ku mazzi. Dokita Firu yagamba tosobola kujjawo kizibu kyotalaba, ojjawo ekizibu ng'omaze kukola ki kukiraba. Omukutu gwaye guno gujjawo ekizibu, ekizibu kyaki ky'obutamanya. Nze nkujjamu obutamanya ozibuke ki amaaso. Nkuwa amagezi agakola ki agakola. Nkusomesa Omuyudaaya bye yasomesa, si kusomesa byaki bya Yesu omweru byakola ki byakuleetera. Ekitabo ekyo kirimu kono ne ddyo. Oyinza okudda ku kono, oyinza okudda ku ki ku ddyo. Kati nze njala muve ku kono mudde ku ki ku ddyo. Ddyo ge mazima amatuufu, omuntu obeera positive ng'olaba ki kituufu. Kono obula era omutuufu yagamba nti endiga zikola ki zibula. Kubanga bwe ziba n'omusumba omulungi zikola ki tezisobola kubula. Bwe ziba n'omusumba omubiri zikola ki zibula. Neebula neegenda bugenzi nga tekola ki temanyi yedda. Kubanga oli agibuulira mufu. Bw'obeera mu kkomera omuntu n'agamba nti mukama wo era obeera mu kkomera. Tetusobola kuva mu bwavu nga tetumanyi kireeta bwavu. Tetusobola kuva mu butamanya nga tetumanyi kireeta ki butamanya. Bw'omanya ekikolo omanya eddagala. Kati vidiyo yange eno nkugambye osobola okugoberera endowooza batukuvu. Ansa sigenda kugikuwa, nze ngenda kusomesa ojeewe. Kakati ngenda kutandika okukola ki okubuulira. Yesu yakugamba nti ki thy will ebeera mu ggwe. Thy will y'endowooza yo. Endowooza bwe bwakabaka bwo bwe bufuga buli kimu. Engeri gy'olowoozaamu era ky'ofuuka. Engeri gy'olowoozaamu era ky'okola. Engeri gy'olowoozaamu kye kikusiba. Engeri gy'olowoozaamu kye kikuta. Endowooza yo ge mazima agatulimu. Endowooza yo yeekuwa ekituufu. Endowooza yo yeekuwa ki ekikyamu. Endowooza yo bwe bwakabaka bwo. Obwakabaka bwo bukola ki buli mu ggwe. Kati bw'omala obufuna obwakabaka bwo bw'endowooza yo ey'omunda ng'osobola okukola ki okutegeera wabweru. Obwakabaka bubeera mu ggwe munda. Omuyudaaya omutuufu yasomesa atya yagamba nti thy will be done in heaven. Heaven eri mu ggwe tebaginoonyeza wabweru. Nze gambye waggulu nti thy will eyo y'endowooza yo. Endowooza yeekuwa buli kimu. Kyolowooza munda era kyokola wabweru. Kyolowooza munda era kyofuuka. Kyolowooza munda kye kikusiba oba kye kikola ki kye kikuta. Bw'obeera n'endowooza entuufu ofuna kituufu. Bw'obeera n'endowooza enkyamu ofuna kikyamu. Bw'obeera n'endowooza ey'okutegeera otambulira mu kutegeera. Bw'obeera n'endowooza ey'obutamanya era ofuuka bweru ki otambulira mu butamanya. Bw'obeera mu ndowooza ey'okugoberera ne wabeera ozunga buzunzi. Bw'obeera n'endowooza ey'okulubirira era ky'obeerako. Bw'obeera n'endowooza ey'obwavu era ne wabwevu obeera ku bulandi ya bwavu. Otambulira mu bwavu, otegeerera mu bwavu, ofiira mu bwavu. Kati nze nkuwa omukutu nga siina gwe nnumbye nga njagala oyawulewo ki enjawulo. Endowooza yo bwe bwakabaka bwo buli mu ggwe gw'omanya ekituufu. Ekiri munda ky'osika wabweru. Ekiri munda ky'osika wabweru. Bw'omala okulowooza ekituufu munda ne wabweru olowooza ki kituufu. Bw'omala okutegeera munda ne wabweru okola ki otegeera bulungi. King Solomon mwamutegeera. Nze njuliza mu Bible kubanga mukimanyi.
yagamba nti ayagala ki? Amagezi agaki? Ag'okutegeera, amagezi agawula. King Solomon yasaba amagezi gaki? Ga kutegeera. Omala kutegeera munda n'olyoka otegeera ki? Wabweru. Otegeera abantu bekola ki? Bebasomesa. Nikodemu yagenda n'agamba Yesu nti onkola ntyo okugenda mu ggulu. Yesu n'amugamba tosobola kugenda mu ggulu okuggyako ng'ozaaliddwa ki? Omulundi ogwokubiri. Meaning wano obeera omwana azaalibwa n'amanya ebyawo n'atambula teyemanyi munda. Oyina okuddamu ne bakuzaala omulundi ogwokubiri ne weetegeera nti gwani, wakula otya, obeerawo otya, olowooza otya, n'otegeera ensi y'omunda bw'etambula. Omwana bw'azaalibwa atandika okulaba buli kimu, alaba wabweru, ensi agiraba. Naye aba tasobola kulaba ki? Nsi ya munda. Okulaba ensi y'omunda baddamu n'okola ki? Ne bamuzaala buto, amaaso ge g'omunda ekola ki? Ne beggula. Oli bwakuleetera amagezi ag'omulokozi ge magezi g'okola ki? G'osimba. Otambula ku magezi gakola ki? Gakuwadde. Obeera ku nzikiriza eyo, otambulira mu ebyo byokka, olowooza ebyo, obeera mu ddwa ndowoozayo, obeera musibi kubanga tosobola kukola ki? Kwetegeera. Katonda agenda okutonda akuteeramu amagezi g'okola ki? G'otambuza. Akuteeka mu bwakatonda bwo obunaakola ki? Obunakulokola. Kakati oli bwajja ng'akuteekamu omuti gwe. Amagezi galinga bw'olaba omuti bagakusimbamu busimbi. N'otandika okukola ki? Okufuna ebibala wabweru. Oli bwakuteekamu amagezi amakyamu era ofuna ebibala biki? Bikyamu. Bwakuteekamu amagezi amatuufu era ebibala okola ki? Ofuna bituufu. Bweteekamu amagezi amakyamu nawe ofuna bikyamu wabweru. Bweteekamu ebituufu era ne wabweru okola ki? Ofuna bituufu. Oli bwakuteekamu n'agamba nti Yesu alokola awonya era ky'obeerako. Oli bwakuteekamu enzikiriza enkyamu era ky'otambulirako. Omutukuvu ye takola ki? Tayagala kumugoberera. Akuwa software ow'okukozesa, akuwa magezi ag'okukozesa. Tewali nsonga lwaki okola ki? Omugoberera. Ogoberera ki? Ebyo bintu by'abalala. Bakuteekamu emiti gyabwe obeere ku ekyo, ofuuke ekyo bwe kye baagala. Otambulira ku ndowooza yaki? Y'abali abakola ki? Abakuleetedde emiti gyabwe. Eba gikola obadde kikola g'otambulira okwo. Obwakabaka obw'omu ggulu omanyi gye buli, tobunoonya, tolinda kulokola, weerokola wekka. Endowooza yo yekola ki? Yeekulokola. Okyusa ki? Mayindi yo. Okukyusa mayindi kitegeeza okyusa endowooza yo. Bw'oba oyagala okukola ekikola okyusa endowooza yo nekisobola okukola. Ate bwe tugoberera twesibira mu ki? Mu makomera. Kubanga omuntu oba ogoberera ekintu obeera ku ekyo. Ekiri munda ky'osika wabweru. Munda mulimu kugoberera, otambulira kugoberera. Munda mulimu kusinza, otambulira mu kusinza. Munda mulimu Yesu omweru, otambulira ku Yesu omweru. Yesu Omuyudaaya ye akweteeka muli n'obeera ku ye. Omuyudaaya takola ki? Teyeetaaga mugoberera. Omuyudaaya tebamugoberera. Ensi gye bamutonderamu gimanyi, tebamugoberera. Omuyudaaya akola ki? Ajja munda mw'oli, naawe n'obeera mu ye, naye n'abeera mu ggwe. Yesu omweru gwe bagoberera. Mu nnyumba ya Mukama okutundamu ebyamagezi kwe kubuulira abantu amagezi agatakola batambulire ku magezi go. Mu 1877 baatunda ebiki ebyamaguzi mu nju ya Mukama. Era y'ensonga lwaki kola ki? Tufaanana bwe tutyo. Ekyo ekintu Omuyudaaya ye yali yakirengera nnyo era nga yakiteekawo kubanga yamanya nti abantu bajja kutandika okutundira mu nju ya Mukama. Baddira enjiri gye yabuulira bagitambuze wonna bye baagala nga batunda ki? Ebyamaguzi byabwe. Ebyo byamaguzi byabwe beenoonyeza byabwe si bya Muyudaaya. Bakuteekamu enjiri bo gye baagala ekusibire munda. Omuyudaaya tajjangako ku nsi kukusibira munda. Omuyudaaya ajja kukola ki? Kukutoobera ki? N'emirembe. Endowooza entuufu ebeera mu ggwe. Endowooza yeekulokola, endowooza yeekufuga, endowooza yeekusibira mu butamanya, endowooza yeekukyusa, endowooza yeekuwuliza, endowooza yeekujja mu bafu, endowooza yeekuzibula amaaso, endowooza yeekusiba, endowooza yeekuzza mu butamanya, endowooza yeekujja mu bantu abategeera n'otambulira mu baluuza, endowooza yeekuteeka mu bulamu obutuufu, endowooza yeekuteeka mu bulamu obukyamu, endowooza yeekujja mu bulamu obw'abantu n'ofuuka ekisolo, embizi za Naluyima, ente z'akasolo. Wano ku nsi obeera ekyo. Wano ku nsi gwe weefuula ky'oyagala. Wano ku nsi obulamu gw'obeera manaja waabwo, obulamu gw'obeera driver waabwo, obulamu gw'obuwa endowooza yo gy'oyagala okubeeramu. Bw'okkiriza abantu abantu bw'okkiriza n'abantu bakulowooleza ng'ofuuka ekyo. Endowooza ekujjamu obutamanya, endowooza ekusiba mu butamanya, endowooza ekulaga ekituufu,
endowooza ekuzza ku birimbo n'otambulira ku birimbo n'ogoberera ebirimbo n'ofiira mu birimbo n'okuliza abaana bo mu birimbo ne bakaddiira mu birimbo ne bafiira mu birimbo amaka ne gatambulira mu birimbo ne gakulira mu birimbo ne gakaddiira mu birimbo n'obulamu bwonna ne bukola ki ne bwesibirawo mu birimbo. Fiiru yagamba, Dokita Fiiru yagamba tosobola kukola ki kujjawo kintu kyonna ky'otalaba ekireeta obwavu kyensomesa ku ki ku mukutu guno tufune amagezi akola ki agakola amagezi agalengera. Omwana yenna azaalibwa ajja n'ekirabo kye ajja n'ekirabo nga kikola ki nga kiri mu ye nagga nti omwana ajja n'ekirabo kye ng'ali fule pakiti nga bw'olaba ki enkooge ng'alina ekirabo kye ng'alina talenti ajja kuba musomesa oba ajja kuba muyimbi oba sekalowooleza oba muyiiya ng'ali nkooge ng'alinga kali akasigo ke baayogera ki aka mustard seed ng'ajja kuba leero byonna naye bw'ajja wano mu nsi nga tumuteekamu ki omuti ogwo omuti y'endowooza y'abalala. Omuti kyeki endowooza y'abalala bw'obeera ku muti ogw'endowooza y'abalala ebibala okola ki ofuna by'abalala. Oli wakuteekamu endowooza ng'egenda kwavuwaza era ekirabo ky'ojja okufuna ekirabo kijja kuba kya bwavu. Bwakuteekamu endowooza ng'egenda kuba ng'ekugaggawaza era ekirabo ky'onoofuna kijja kubeera kyaki kya bugagga. Endowooza y'abalala kyakutaddemu era ky'ofuuka. Bw'ogoberera abatukuvu osemba ng'okola ki oli mu kkubo kyamu kubanga abatukuvu tebabagoberera. Nze nkubuulira yagamba zayiru biddaani n'akubuulira ekituufu kakati gw'ogoberera gw'omanyi gy'olaga. Nze nkubuulidde vidiyo dembe ly'okumanya kyenkola ki kyembuulidde n'oweza ku muti omutuufu oba n'okuwula omuti omukyamu mu nnimiro yo n'osimba omuti omutuufu. Emiti gino egibeera munda ffe tugyesimbiramu. Oli tasobola kukuleetera amagezi n'akusimbiramu kubanga akusimbiramu amagezi era kyojja okubeera. Bwe weesimbiramu amagezi agago era nayo kyojja okukola ki okubeera. Katusinkane ku vidiyo ekola ki eddako.